Uganda Byogere. Banfuna lwa kutano. Lwa kutano nalinda ba mpira between Southampton na Aston Villa. Mpira gwa gwasambibwa late. Kati bwe tumala okulaba mpira, someone was blocking me, nga blocking okutavaayo kuba twali tulira tusagasaga ne bannange. Mugale kangene mbwa togenda bichika kati awo, kubanga we batusanga kifo kyange era tolezawo motoka mu abantu abalina amamotoka mulina okujja kusalama road wenyine abantu we batukwatira. Nimulaba njolezawo motoka abantu abagala okoze motoka tena mpira nienda bako wali naye nga tetusuka ngo ku time ya kafyu okitegedde tuba tugenze naye ku olwo mpira okuba gwali late we batusanga so kati nali sobola kukiriza kutwala abantu abo nga nza avunaanyizibwawo okitegedde ndi awo ntunula butunuzi ne ngambo ofisa ne mugamba ofisa tusonyiwe okitegedde tubadde tulaba mpira naga Michael sijja basonyiwa muleke nkola omulimu gwange jokingly ne mugamba yeye kali kakati kye kiddako nagamba twala mukitegedde ntulooza bya kusaaga nimuga ofisa nawe wali tulese biki naga ngenda batwala tina ddala kati gwe Michael oli muyimbi wa amaanyi oli munene abayimbi baali badde balebera ku gwe gwe wali badde example ate gwe okola ki nimugamba kale this is omusango onkwatidde mu time ya kafyu nga naba mpiira kola omulimu gwo nakola ki n'antwala kati watutwala nimugamba ekibuyaawo wafunda okitegedde ekibuye kuba mmanyiwo bulungi nimuga ntwala mukomere dunji ngeri enateete komera dunji nnyo kitegeera tutuuka enateete ya nembaga ate munteeka nabali basibe balala mumpe VIP ne bantreating era ng'omuyimbi ne bampa room nga yange temuli bantu balala bonna ne bandekera essimu yange ne bandekera buli kimu ekyange nebeera nga nsobola okukommunikatinga so ne bazanyo ragadi nti na communicating ne ragadi n'abantu abalala ne mbabuulira ekiriwo sabagamba nti mujje nfa wabankute mu nziyo nabaga nkozebwe nti z'omusango naye ndi wano so ragadi nagezaako kye yagezaako n'abalala abaagezaako so n'embeera yo mukomera wali otya mujjeko nti no bakuteeka mu VIP yakunyiga mu litya ekomera teryanyiga nnyo lwansonga nti sasanga mu bantu babonyaabonya bampa yange room yange abaleeta obwana obutone bulirongoosa bulungi ne bulisiimu olengeri gye nalemu kasente ne bandeetera omufaliso ne pilo ne suuka nemba nga nsula bulungi lwakubanga nali sobola kwetaaya naye nga wendi awo it was Friday ne banga ku Saturday kooti tekola ne Sunday ne bagamba it's okay tugende mu kooti ku Monday era ku Monday ne tujja mu kooti kiraga nti bakusalidde omusango wagukiriza era ne bakuwa ekibonerezo kyakulongoosa otandise otya era okulongoosa ddi nalongoosaza era ekibonerezo kyange nakimaze nkimazeko leero omulamuzi namugamba nti olwokuba gwe mulundi ogusoose okubeera nti nzizi omusango nsaba bankendereza ku kibonerezo oba bansonyiwe naŋŋamba era yali mukakkamu olwokuba gwe mulundi ogusoose tetujja kubonereza nnyo just twagala okole community work ate nga community work era gye mirimu egimu gye tulina okukola nga ffe ba celebrity oba gye tukola kuba boddako ku charity brands eyakola nga tuyamba abantu okola otegeere neŋŋamba no problem ekyo kirungi nnyo nenkwata oluso n'ensaawa okitegedde which is good chatoi bayagadde kujubisanga bumanyi abantu abantu ba enemies banyi nti muntu wafuna ekizibu basanyuka era nalabye nga abantu basanyuka okitegedde naye nga kiba kirungi kuba si kirungi nti buli omu alina kwagala okitegedde naye ekyantuuseeko kituuka ku buli muntu because I'm a human being okitegedde naye nnongosoza nasaaye era ne leero nkedde kusaawako katono awo nga bwe bampa ne nvaayo President Museveni yabaga kino ekiragiro ffe tulina obiteeka mu nkola naye kyeggambye bansanga ku adresi yange tebansanga nga ntambula tebansanga nga nkola kiwabula omupiira gwe gwalagibwa late kubanga time yaffe n'eyebungereza ekyuka okitegedde ya so saamenya amateeka era kyobola nagagondedde n'enkola ebirina okukolebwa yes tewasize kifaananyi kibi eri ekibiina kyowagira ekyenaalem ne bayimbi banno sisobola kusiga kifaananyi kibi nga nkoze nga mpadde ekibonerezo ki ekinja ekijja mu kikolwa kye nakola yes but wali osibiddwako Michael amakomera gozobeeramu gawukana otya ne gano nze sisibwangako nasibwako edda kibuyaawo ekibuye ku poliisa
era we wavu limba lwa wandekero mwana because the first time we want to allow ekibuye when I call a statement when nasangira omuchala nga akayana no mwami kwe bya family affairs zene picking out luyimba era I don't regret okunsiba ekibuye tinajja oluyimba lwa wandekero mwana since insiyo nane rwagala ne chinkolera so ngabo manyi ere misango joku da byali byadda ostegera tenins jya oluyimba so kino nacho kyampadde ekyokuyiga nti tesulina tambula mu time ya kafe leto ali tutambula wabula kiraga abantu wakatira omuntu nga bamusanze ku address ye mu motoka ye nga atuddawo kati ate gwa ataya bajja kutwala luzira lwene wajeyo kyeri wajeyo luyimba lwa wandekero omwana wako ekitale yajeyo naye oluyimba kati wajeyo ah eno just chenda bi experience jenda bi nti mu makomera ndoza abantu banyi nyoba wagira Bobby Wine kubanga mu komera mu mabadde mu written okitegera nga bono wandika abato wandika nga ida kusomero never forget mugwanya obabi kyo kitegera nenga lino Bobby Wine are written all over okitegera people power Bobby Wine na robi kibi kyo kitegedde so byenalabye mwawo okitegedde so nekirala nti balongo sabera wayonjo nekirala I'm going to sing about the experience jenai same kubanti officer na kugamba DPC na kugamba bana iwanna kakuku I don't know because I told you and you know me negama neno ga no my kole kobere example kankole bwenti nera nacho cha amazene chikola chi ne chigwa so byebyo sin twali nyo cha man nenga nkutira abantu kugondera mateka ga president nena abayimbi abali eyo mumanye nti chi nti toina kwefula nyo special nti obo oli wakabi obo oli choina kugondera mateka neno nokutaba tutei batute tukole because ate bakwatira omuntu kati nganze king mike nga angeza kokulaba nti nonya sente abana bange babere bulunji obana family yabere nunji so chiba kitegeza mbwa atabala abatali ba government ate nabo embera je bayitamu ate nayo era inzo kubesukka ko kuyangi so babade basanyuka nga bakamanyo mike kugunulingo lingo gufudde omuze anti wakola nebivuru mu bifebe mu era police nega nokukwatako mwefula ba kitalo tetwefula ba kitalo de kiruza chade chivuru Niati twala bako ne videos ngo soroza abiga ali ku stage etugambo why esimune no mujina ko ruda atumaliza ha tisujina ko ruda wabula tulina gondela mateeka ga police na bidagiro ya president Museveni okola abantu beerawo mu nse nunji yeah that's it nayinga biebyo wagizibanga bali eyo ndi bulunji nyo sina kamogo konna atera nebaza nyo ne department police department ye na tete ya amanyi nye kolo mlimu kwa amanyi mwe bali na kubaba yonjo nyo. Okay. Yeah, that's it. Okay. Basavo neba nyabo. Atuli wanaona kolwa lero. Nga tuongeleza kuchiri. Chiboni lezo mula mziti ya mpade cho gamanti. Nkole community work. Mkola community work. Nabagambi mbuchansa nzo urede nze. Mba nine vintu vye nkola chi. Biemba denkola ngabili out of camera. Nyingeri je mwansanze nga ni mkulongosa wali nembaga nina abantu abalala benkola chi benfa kwa abantu abaita go buyambi kakati negative wako mchala omchalo no bamita walia aina foundation ye bajita walia foundation kati era na ye ndina ye nti ye kenyini yankubira nanga Michael wano waliwo omuntu alibat ne wati tukole tutyo kulaba nga abera bulungi era we yangambi do mchalo ono kubaita mama ni mama namukasa mama namukasa tiyita gayo kuyambi ningamba neka tuitire dollar want kolechi tumuyambe ngera betugenda okulaba nga tuyamba abantu abalala ateranga na abantu abalala abana abaitazo obuyambi obajjo kuita mu Walia Foundation okulaba nga wayambi wasire 720 tule 720 nnyo wabula tugezeza ko okulaba ntumudukire che tumudukiride bagamba katono kazira muliso okuletayo emmere ngeno nebira lalala okay anteke wali kwachira ko wali ya kwata wali okulaba nga tumuyamba Mama namu. Mama namu. Wa yumu nangi tulese. And so ne. King Michael nga ndi wamu ne wali ya foundation tusazeo tukudukirira yo chetukudukirira. Kubanga oyina abaana atenga nobulambo siwe buli abosobolo kakalukana. So tusazeo tukuyambe ya katono ninga tugenda koma kano olabenga abaana bafuna ekyo kulya nga nawe kenyini ufuna ekyo kulya. So madamu wali abako kyogera ku mama namu nainga yanziza nyo King Michael okuwulira omulanga gwange noja tubeeko kye tukolera omukyalo ono obulamu bwe butonotono era yeetaaga endi ennungi na buli omu ali eyo yenna ng'asobola okuyamba ajja adduukirira omukyalo ono through me
oba through King Michael kuba ye asobola okuntuuka kesaawa yonna. Zanyo mama Alia Walia okuletera omuyimbi King Michael. Kuba King Michael nawulidde nnyo ennaku nga bamusibye ate nga ayambako nnyo abantu abali obubi. Embeera yange si nnungi kubanga nina abaana tebalina kyakulya n'ekyokusoma. Oluusi mba sirina maanyi ne ngenda nefunayo akalimulimu kekola nefunayo obusente bwe ndiisaamu abaana. Tata w'abaana yanoba. Nandekera abaana. N'ennyumba Wange. Byonna. Bena yabindekera nze ndabirira abaana nze nesasulira ennyumba ate nenoonya n'ekyokulya. Nsaba bonna abazirakisa abatuyambako banyambe ku sente za rent, school fees n'ekyokulya ky'abaana. Mbeera yange si nnungi nalwalamu HIV AIDS. Nera mbadde ndi ku ddagala. Omusajja kye kyamutwala? Neddayi. Bwenzibwe bwe bwamutwala. Bannaya bonna abali eyo abasobola okumpa obuyambi. Wawano w'ensula. Sirina kyakuliisa abaana. Sirina we njija sente za renti. Ate ndi mulwadde. Michael wangadde bamusibye. Nempulira nga bamusibye nempulira bubi nnyo kuba atuyamba nnyo n'alabirira abantu abali obubi. Nebaza nnyo mami Aliya ne King Michael okujja ne batuwa obuyambi ne batulabye ne bannaye bonna abali eyo bansasulire ku sente za renti. Nsaba abalala bonna abali eyo nga balaba kino kye nsulamu. Banyambe bave ku sente za renti n'ezokulabirira abaana ekyogula ekyokulya neza school fees. MC Kats yalabirira abantu abalina AIDS nange nsaba buyambi. Uganda, BYOGERE.